Kiri kitya, kiri kitya, kiri kitya baganda bange? Oh yeah, ndi Buvuma ew'omubaka wa Paalamenti Susan Nakaziba eyakubwa poliisi n'amagye okujula okumuttamu omuntu, ng'ono yazirika n'adda mu kkoma olw'ebikolwa eby'effujjo ebyamukolwako abasajja ba Museveni abaamukuba okwagala okumutta. Susan Nakaziba embeera kati eri yadde yaddeko, agenda akuba ku matu. Ono ayimiridde gw'olaba si mulala ye Lop Mathias Mpuuga Nsamba, asazeewo agende amukyalireko mu ddwaliro gy'ali okumugumya n'okumuzzaamu amaanyi n'okulaba embeera mw'ali, era ono amusanze atuddeko nga bw'atudde ng'azzaamu amaanyi, naye emboozi gy'amunyumirizza biki ebyaliwo, ebyamutuukako, ebyamukolwako bikanze nnyo Mathias Mpuuga Nsamba n'atya nnyo ne yeebuuza lwaki ebintu nga bino byandibadde bikolwa ku mubaka wa Paalamenti atalina buzibu wabula avuddeyo okwogera amazima n'okukola ekyo ky'alina okukola nga ye omubaka wa Paalamenti okulaga ensi ekituufu just okujaguza obujaguza olunaku lw'abakyala n'akubwa emiggo ng'omubbi, n'akuba emiggo ng'omutemu kyokka ate nga si mutemu. Bino nno bye bitiisizza Mathias Mpuuga, omubaka ono by'ayiseemu, omubaka ono ebyamukolwako, omubaka ono abasajja engeri gye bamutuusaako obulabe obw'engeri ezitali zimu n'abyewuunya nnyo n'abirowoozaamu n'alaba ng'ensi eno erabika tekyali yaffe, nga tulina olutalo lunene, tulina okulwana, tulina okufuba ennyo okulaba nga eggwanga lyaffe, okulaba nga Uganda yaffe tugirwanirira, ensi yaffe nga tugirwanirira, tugizze mu ngalo zaffe kuba yawambibwa abatamanya ŋŋamba, yatwalibwa abatemu, yatwalibwa abakuusa, yatwalibwa ababbi, yatwalibwa abayaaye. Kati nga kiri eri ggwe nange okulwana ennyo tweddize obuvunaanyizibwa bw'ensi yaffe. Wano w'omulaba abirowoozaamu bimusobedde. Wadde nga waliwo ebibadde biyitingana ennaku zino nti takkiriziganya na bya kisanja, naye yamaze ne yeetonda n'agamba munsonyiwe nayogeddemu ne biyitira naye tujja kulaba eky'okukola nga bannakibiina. Kati nga bwe buli buvunaanyizibwa bwe nti y'akulira gavumenti ya Kyagulanyi mu Paalamenti, Mathias Mpuuga Nsamba yasazeewo agende akyalireko omubaka Susan ow'e Buvuma Nakaziba amugumyegumyeko era yamugumizza kubanga omubaka yamugambye nti aa nze ndi yadde yaddeko, nze ŋŋenze ntereera, kati obulamu bwange butereddemu, kati obulamu bwange buzzaamu amaanyi, kati obulamu bwange buzzaamu essuubi. Ekyo nno kya maanyi, ekyo nno kya muwendo, ekyo nno kya kitiibwa okuba nti Omukama atutaasizza omubaka Nakaziba kati akubye ku matu. Tweyongere okumusabira, tweyongere okusaba Mukama Katonda amujune atuyambe assuuke ate atereere bulungi asobole okuweereza ensi ye nga bw'ateekeddwa okugiweereza.